mwana wa tata, mwana wa daddy, amazima matufu kali nti abantu bakoze emirimu egy'enjawulo, naye ku lwaleero ogumu ku mirimu omuli ensimbi empya n'enkadde mwe muli okuzannya sinema, era abantu bangi bazizannye, naye abamu ku bazannyi ba firimu abagaggafu geye musajja Tom Cruise. Kakati nkimanyi awo mbatuuse, naye ekibuuzo, Tom Cruise yaani? Omumanyi? Abadde asaagasaga nankusaba tuula, musajja wammwe mubaleetedde. Amannya ge mu bujjuvu era ag'obuzaale ye Thomas Cruise Maposa owookuna. Takoma kuba muzannyi wa firimu wabula era producer waazo. Abadde mu ngule ez'enjawulo era zaawangudde zennyini, nga muzaabaddemu kwe kuli eya Golden Globe Awards n'eya Academy Awards ezaababedde mu babedde. Tom Cruise yatandika mu gyakina n'okuzannya firimu, era firimu eyamujjayo ya Top Gun ey'omwaka 1986. Alina emyaka 58 ku lwaleero. Yazaalibwa nga 3 omwezi ogw'omusanvu omwaka 1962. Yazaalibwa mu bulamu obwekyavu obutagambika, era kitaawe yaliko omukumi e Canada, kyokka gy'avudde n'afuuka ensonga mu nsonga. Ku lwaleero y'omu ku bazannyi ba firimu abataano abasinga obugagga mu nsi yonna. Si mufumbo, azze awasa bazannyi ba firimu banne era yakawasa 3 kyokka bonna nga baawukana. Alina abaana 3, babiri ku bo yayola boole, omu ku bo gwe yazaala nga ye. Ezimu ku sinema ezitunza Tom Cruise era abasinga ze bamanyi zeza Mission Impossible, abaddemu zonna 6. Omugatte Tom Cruise yakazanya firimu 50 n'omusobyo. Tom Cruise y'omu ku bazannyi ba firimu nagambye abasinze okuzanya sinema ezikoze ssente empya n'enkadde. Omugatte firimu zazannyi zivuddemu obuwumbi bwa dola eza America 15 n'omusobyo. Mu za Uganda zivuddemu trillion 5.3 n'obuwumbi 489 n'obukadde 7.3. Muganda wange, ono musajja gw'olaba abadde nominated mu ngule 11, awangudde ngule 36, Tom Cruise omuntu omu. Ekibuuzo, azitowa atya? Nakugambye kalira. Omusajja Tom Cruise obugagga bwe azitowa obukadde bwa dola eza America 6. Wuliriza, mu za Uganda ze trillion 2 n'obuwumbi 1039 n'obukadde 589. Tom Cruise omuzannyi obuzannyi owa firimu obugagga bwe bukola embalirira y'ekibuga kya Uganda ekikulu Kampala okumala emyaka 5 n'omusobyo. Muganda wange, kakati nkimanyi nti era mwebuuza, mu firimu Tom Cruise zazannye eriwo ekyasinze okukola ssente empitirivu? Ako tukalinde nkya.